abadde wakasatira okukyalo nabyaji mu gombola y'emitete mu district y'Essembabule omuntu yaziikibwa ate bw'akomyewo nga mulamu omusasi waffe Jimmy Ssekabiito katuwa ebisingawo. Kibadde kiseera kizibu mu maka ga Omaru Kijambo, abantu abamu bwe batadde ku kakokola atondeka nnyuma olw'okulaba omuntu gwe baziika nga mulamu, abalala ne bakuba enduulu nga bamusanyukirako okuddamu okumulabako. Sabbiiti eno ku kyalo Nabiyagi, abakungubazi baveebule n'ebweya okuziika Musa Nsubuga ow'emyaka 4 owa boda boda nga yali akolera kamu nga Nabyewanga nga yattibwa ku yidi mu bukambwe pikipiki ne bagitwala, olw'omulambo gwe ne baguteeka mu kiveera ne bagusonseka mu mazzi mulwera erukaya gye gwasangibwa. Omulambo gwe oluvannyuma lw'okuzuulibwa gwatwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro e Masaka, ab'oluganda lwe gye baagunona ne bakakakasa nti ddala yeye era nabo kwe kukola enteekateeka ne bamuziika. Okusinziira ku Haji Babu Mpaka eyali ssente w'eggombolola ye Matete, nabo balabiddawo nga Musa Nsubuga atuuse n'abategeeza nga bwe yatunda ploti ye ekamunga n'abaako gye yagula awala n'atandika okuzimba, ebyembi essimu ye n'egwa nga kati gye yabadde n'avaayo oluvannyuma lw'okuwulira nti muzika munaga ti yaba jali tafanga yabadde yungazi kakati bannanyini mura abantu ababulwa ko muntu wa omuntu twa muzika ne wa Omaru Kijambo bwennyini nabo family ekyokukola kibatabudde ne ababulwa ko muntu wa anonyino nyempola mu bisere ebyo omuntu nnyo abantu bafe balabika bafa nnyo mu ngeringe kwa katuno gutwazise yabadde mu kivera ngarudde mu mvunyizi mu bamusula mu ruzi kitegeza nti bamuleta bulesi mu ruzi mu rwereyo embere eyo era kifuse ya mtawana nyo abika ya abika anga katusabika tuonda nyo wabali abantu bagategeera omuntu wa wajiba muzika. Nze Jimmy Ssekabiito kwa CBS wano Essembabule. Aba uliza ba radio ya kabaka Kyabasa Fama mubwayi secha dondo batonze bw'ekibiina kya bawuliza ba Kyabasa ekigendererwa kya kwongera kukoleramu okukunga abantu n'okwongera okuwuliza radio era n'okwetaba mu nteekateeka z'obwakabaka. Bano bagamba nti balina essuubi nti nga bayita mu kibiina kyabwe ekya CBS Fans Club bwayise bakwongera okwekulaakulanya n'okunyweza obumu bazimbe Buganda okudda ku ntikko. Matovu Leonard, ze ssentebe wa bwayise Fans Club tabi epya nga tusangibwa bwayise mugombolola ye Kawempe. Ettabi lino twaligunjizaawo lw'ekigendererwa nti twagala okwegatta. Ekituwaliriza okugunjawo ekibiina kino bye bibala bituwulira mu matabi amalala. Nkulaakulana, obwegassi, ffe ewaffe ebitabadde. Nze Jennifer Wamala, mbaddeko ko ku mikolo egimu oba mu bantu abamu nga ndaba CBS Fans Club erina engeri gy'etadde abantu obumu ate erina engeri gy'ekulaakulanyizaamu abantu. Fala Majidu, kiruubirirwa kyaffe twagala nnyo okubeera nga twegasse wamu era nga tukolera wamu. Nze Yunis Kamya, nze coordinator w'ekibiina kino ekya bwayise CBS Fans Club. Kwekulaakulanya kubanga ekyamazima mu CBS mulimu okweterekera. Omukwanaganya w'ebibiina by'abawuliriza ba Kyabasa mu nsi yonna, Omukungu Godfrey Male Busuulwa, asabye ebibiina by'abawuliriza ba Kyabasa mu ggwanga okwongera okweyisa obulungi kubanga bye biwaliriza abantu okuyingira ebibiina nga bino. Mu kifaananyi ebibiina nga bino kaba kabonero kalaga obwesige, amaanyi n'ekitiibwa abantu ge balina mu leediyo ya Ssaabasajja Kabaka. Okwegatta ku kyonna kyabagiwuliriza oba okoze olutindo lw'amaanyi gwe ng'omuntu obutambuzi obwakabaka ate n'ogwagiwuliriza okugatta ku bantu abalala mu nteekateeka y'oleediyo ya Ssaabasajja Kabaka. Tusuubira birungi beere mbannaffe banabe bwayise kubanga tumaze ebbanga bwayise nga tewali kibiina naye kati nga tukifunye okuva ebwayise. Kakitegeeza ekitundu kyabwe kyonna kigenda kweyongera okuza oleediyo ya Ssaabasajja, okulaakulanya abantu ba Ssaabasajja, okujumbira emirimu gya Ssaabasajja n'obulungi bwansi, enteekateeka ya PEOSA, okulaakulanya abantu, ebyobulamu, n'olwekyo bannabwayise tubagaza okutambula obulungi. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasa Fama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'okusitula obuzito mu Uganda ekya Uganda Weightlifting Federation kikakasizza nti empaka za Uganda Weightlifting Open Championships zaakubeerawo nga 12 omwezi guno e Kasubi. Empaka zino zigenda kwetabwamu abasajja n'abakazi okuva mu kilaabu ez'enjawulo okwetooloola Uganda yonna era mu kiseera kino abazannyi basukka mu 10 be baakeewandiisa.
Omwogezi wa Uganda Weightlifting Federation Isa Kanda agambye nti basuubira okuwandiika abazannyi basukka 30 okwetaba mu mpaka zino. Empaka zino zigendereddwamu okwetekerateekera empaka eza National Weightlifting Championships ezinaabeerawo nga 18 omwezi ogw'omukaaga e Nansana. Mu mbeera y'emu, empaka zino zigendereddwamu okuteekateeka ttiimu y'eggwanga egenda okukiikirira Uganda mu mpaka eza Commonwealth Games ezinaabeera e Birmingham mu Bungereza okutandika n'omwezi ogw'omusanvu. Abazannyi babiri bokka be bagenda okukiikirira Uganda mu mpaka z'okusitula obuzito mu Commonwealth Games okuli Baligeya Godfrey ng'ono wa klabu ya Black Monster ne Niyoyita Davis wa klabu ya Kisugu. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana. Abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu noti 7 noti 2 mukaga 99 33 7. Omukulembeze wa United Arab Emirates Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan Afudde nga atemera ku myaka egy'obukulu 73. Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan wafiridde nga yakafugira emyaka 18 okuva lwe yasikira kitaawe Sheikh Zayed mu 2009. Ono kitaawe ye yatandikawo obwakabaka obwa United Arab Emirates. Sheikh Khalifa abadde omu ku bafuzi abasinga obugagga mu nsi yonna era alwalidde emyaka egiwera nga muganda we Mulangira Muhammad bin Zayed we Abu Dhabi yabadde atambuza emirimu egisinga obungi era atunuuliddwa nti y'omu ku bayinza okudda mu kifo kye. Gavumenti ya United Arab Emirates erangiridde nti egenda kukungubagira ennaku 40 nga bendera zonna zeewubira wakati w'emirongooti. Songa era kuliko n'ennaku endala 3 ez'okugalawo ofiisi zonna eza ministre za gavumenti ne ofiisi eza gavumenti ez'ebitundu. Kinajjukirwa nti omugenzi kaakano Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan ye yabbulwamu ekizimbe ekisinga obuwanvu mu nsi yonna ekya Burj Khalifa okujjukirirako emirimu gye. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Nabagereka Suvya Najinda asabye gavumenti ekole ekisoboka abakyala abafune obujjanjabi n'empereza mu byobulamu esaanidde ku bisale bisaamusaamu okwongera okutumbula ebyobulamu. Andrew Joko Oulanyah mutabani we yali Speaker wa Parliament Local Jeko Oulanyah asunsuddwa avuganye ku kifo ky'omubaka wa Parliament wa Omoro ekyasigala nga kikalu oluvannyuma lw'okufa kwa kitaawe. Gavumenti kyaddaaki ekkiriza kampuni ya bus ya Linki okuddamu okusaabaza abantu oluvannyuma lw'okutuuka ku kukkaanya newankubadde ng'ekkoligo eryagiteekebwako libadde likyabulako ennaku nga 5. Omukulembeze wa United Arab Emirates Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan Afudde ng'atemera mu myaka egy'obukulu 73. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga, tunaddingana edda.